emikutu egy'enjawulo ate omukyala bamusanze mu nnyumba mu kinaabiro ng'afudde. Yafudde tategedde bbaawe aliwa n'ebirala ebiringa ebyo. Bino bikuwa kifaananyi ki? Ensonga ya Kibalama tetwakolako nnyo kiri awo. Kirozire yali anengera bulengezi nga sinamutegeera nnyo. 2018, 2019, 2020 I think. 2019 yawo. Tuyingira mu 2020. Yali agala kwesimba Busiro South awali uno omukulu Segona akali amaggwa. Tuli awo emmoloka ye ne bagisanga ku kkubo ng'epaakinze. Nga tiri mu kantu konna nga taliimu. Day 1, day 2, day 3, week, month. Kati n'atandika okunoonyezebwa emikutu ne sisitimu ya people power mu kiseera ekyo. N'alema okuzuulwa, abalala ne bakwatibwa ne bavaayo, abalala ne bafa, abalala election cycle gye twayitamu yonna ne byagirimu. Kibalama n'asigala nga akyali ku front page y'okumunoonya, era ng'eddoboozi erya buli muntu ayogera ng'asobola kutuukira ku ye. Si yali nti ali nnyo azanya nnyo ebyobufuzi ebikaawa oba nti alina komandi asobola okuinfluencinga kino, kubanga mu Nuupu ne mu People Power yali nothing, yali nobody. Kati simanyi yalinamu ebyekikugu bye twali tetulaba, nze byesalaba. Kubanga engeri gye bahandolingamu mata ye olaba nga yanjawulo. Yanjawulo, extremely nga yanjawulo. Kakati ekyo kiba kyama kya intelligence. Nze bankwata mu 2021 mu November. Bantwala ku CMI. Kati process gye nayitamu ku CMI for some good days. Nalaba nga abantu bangi nnyo abafiiridde mu mikono gya CMI. Abamu emibiri gyabwe ne girabika, abamu ne gitalabika. Mu kaseera ke wamalayo. Nze kyannyamba nti nali mulamu. Ate nga nkolamu ka fiziki ku makya n'akawungeezi lwe nfunye time. Naye bakutwala ku CMI ne weesanga nti obaddemu n'ebizibu bye ebirala mu bulamu. Ne bakuyisa mu drill gye nayitamu. Emikisa giri 9 ku buli 100 obutavaayo. Kyangu nnyo okukutuka. N'ogwa wali nga dead body, ate bo tebafaayo, bakugamba wangapi we mukuufa. Keeka kyako. Tibameka abafudde nga tulaba. So that is not new. Abasirikale b'oku CMI balinga kakwaya. Akakwaya obamanyi? Abakola mulimbo. Mulambo si nsonga. Kuye si nsonga. Bino byogera bitiise. Bibeerayo eyo. Gavumenti ebeera gy'emirimu gya gavumenti. Kakwaya akunoonyeza omuntu okasoba ng'omusasudde sente. Namukuleeta namukubaawo bw'atyo. Gwe kennyini n'okunkumuka n'oga naye yeekuga ye bizinesi mwamu. Si nsonga. Ki ekiri ku Kibalama? Kati ku CMI omuntu okufa kya bulijjo nnyo. Kati Kibalama nze nabalamu nagatta byange nti ayinza okuba baamuyisa mu process. Yali musajja mukulumu, si ye muvubuka ennyo. Ayinza okuba yayita mu process ya torture ya CMI n'abakutukira mu ngalo. Otherwise singa si ekyo yalibadde yalabika dda, kubanga abantu bagenze mabuusu ne bavaayo, ne bakwata n'abalala ne bavaayo. Abaali bagira bali abali ekitalya tumanyi nti gye bali, wadde nga basibe naye nga bakola ki? Gye bali. Kati ensonga ya Kibalama
ateekwa okuba yebakutukira mu ngalo bolowooza mu kugatta okwange okwa events ez'enjawulo ne management y'ebintu bino ateekwa okuba yabakutukira mu ngalo. Kati mukutuka mu ngalo mubakutukira mu ngalo akawulire ne kalinkinga kayinza okuba kalinkinga ne katuuka ku mukyala. Kati omukyala nga ajagazze Makerere Kavule okonfaminga nti is dead. Okitegedde? Kakati omukyala yaba alina okusigala naki n'agamba wulire forever and ever. Katoyinza butamusanga mu kinaabiro nti yaseeredde. Ekyo gyonna emirimu gya gavumenti egy'ekibugu. Kyobola oyogeranga okujjako gavumenti tugenda kujjako gavumenti oteekwa okumanya kyojjako. Okitegedde? Ampuliriza ago mawulire gannako omukyala yasangiddwa mu kinaabiro wiiki eno ng'afudde naye bakyanoonyereza balabe ekituufu kye ekyamusse. Ebyo bigambo kibalama ye bw'atyo bw'abiraba. The leader of opposition Joel Ssenyonyi bisekezo omubaka w'e Nakawa ng'agamba nti bakamishona baweereddwa akasiimo kabukadde 4 buli omu. Honorable Mpuuga Jukero libasooka ne bagabana 4 basatu ate omulala n'agabana 5. Kakati bagamba bazemu ne babawa birala obulala 4 bakamishona. Oyo amwanukudde abadde Solomon Sirwanyi omu ku bakamishona ba Parliament agamba nti bakulu balina bye bakozesa ebyogeza ebyanjwanjo. Njagala mpulira ejjeno bijjirwa ku nsonga eno. Bwe kiba nti ssente z'eggwanga kakati zigabanibwa buli omu wayagalidde wagabanira. Ssenyonyi yeegaanye 605 ate mu kibiina gye wava yali mukamaawo. Tubuulire aliko omumanyi nnyo. Ekikulu kiri nti ebintu ebikwatagana ne public fund, public resources, sente za gavumenti ziri mismanaged. Ekyo kyo n'omwana omuto akiraba. Abakulu abali in charge neya management y'eggwanga ezimu ku nsonga ezisobola okuleeta revolution mu ggwanga yengeri gye bakwatamu esente z'eggwanga. Ekyo kyo tekiriiko wadde kubuuza. Then ekyokubiri, office ya leader of opposition nga sinnakituukako ekyo mu opposition gye tulimu kati kyekiseera tutwawule opposition ne opposition in the government. Waliwo opposition eyagala okujjako government and then the alternative side of the government. Waliwo opposition ekolera mu government. Of course, kati yaba Ssenyonyi kubanga bo bali official nti bali ku ludda luvuganya bali alternative. Kakati ayina okola ebintu bibiri, akoleko kimu okukkiriza okutakinga responsibility bakiyita batya ye responsibility ey'ekyo ekisaliddwawo atwale obuvunanyizibwa ekyo ekisaliddwawo oba okuvaayo mu parliament n'akomawo eno ku street gye tuli. Is part of the government and his team. Mu doctrine ya separation of power gye nasoma obulungi nengifunamu degree eya public administration mulimu kye bayita interdependence of the organs of government. Enkwatagana y'ebitongole ebya gavumenti. Kino kikonectinga ku kino, kino ne kikonectinga ku kino. Kati ebikolebwa executive birina direct bearing ku parliament. N'ebikolebwa parliament birina direct bearing ku judiciary ne ku executive. Okay? So mweye embeera kitegeeza bye mukola eno muteekwa okuteeka in your mind nti temubikoze mweka naffe bitukwatako.
ekyo kiba kitegeeza ki nti we are part of the government. Okay, executive byekola Ssenyonyi bimukwatako ne ttiimu ye kitegeeza is part of the government. Kakati tasobola kugira nga ordinary opposition leader. Webawe sente ze baatute nga bazeewadde bakkirize either bazikirize ffe tubatwale nga kaguddeyo oba bazeegaane 100 ku 100 naye ng'ebiwandiiko tuba tugenda bifuna. Anti kati yakugambye 605 bagamba tannalulabako. Anti kati ffe kye tugamba ffe abali eno mu kibanyi ffe tugamba tetuganye kale tonalulabako. Naye ebiwandiiko bijja kukola ki? Bijja kulabika kubanga ate sente za level government kweri kati ne parliament kwetambuliza tebasobola ziteeka ku account eyo baavaayo baziteekawo za buliwo cash mu ngalo oliwa mu mpeke nga bakwasa ekibaasa ndi wano Lugogo mu parking kale ng'emmotoka ziyingirawo nga zikuba omutwe ebibokisi biva muno biyingira muli transaction ewedde. Kakati oyinza otupotezeza ku akawunti tuli basiru. Tetuli basiru ffe ekibuga tukiruddemu. Kati sente temuziisa ku akawunti. Tonteeka mu kuba nze ndi ku street. Muli mu parliament. Ndi muyiribi munno. Okiwulidde? Just ndi Secretary General wa Common Man's Party wenkoma nwana kuyingira nange. Kakati transaction ezo tetusobola kulindira ku akawunti yani ya Ssenyonyi nti oba zinajja. Ekyo tekiriyo. Tuba tulina kukola ki? Ffe tuba tukimanyi nti transaction eba yabaddeyo ozanya byabufuzi. Kino kyaliko ozanya byabufuzi. Ozanya byabufuzi. Kakati ate kutubuulira oba baziisa mu commission. Agambye baziisiza mu ssako ya parliament. Commission yeyina oziisa. Ate eri sako ate sako eri mu Nankanyi. Sako teyina legal basis ku parliament. Commission yeyina legal basis okuteesa ku mirimu gya parliament. Bwenetambula ne budget yaayo. Ekyasinze okunsobera omwogezi wa parliament Chris Obole yavuddeyo n'agamba nti bino Joel Ssenyonyi byayogera leader of opposition si bituufu. Agamba ne bakamishona bennyini bayogerako tebannaba kufuna ssente. Kakati ye yabijjeewa Chris Obole n'605 nalwo n'agamba ne Ssenyonyi tannalufuna balimba ebyogerwa. Kakati Ssenyonyi bw'osinziirako Chris Obole yejjeeredde 605 tannalufuna. Ate kyabali bakamishona abalala nakyo Chris Obole yakiwakanyizza. Kati omutuufu yaani tubuzaabuzibwa. Bonna kibalya tekuli mutuufu tekuli mukyamu bonna kibalya. Ekikulu nti debate ya ssente weeri kyekisinga obukulu. You are awarding yourself that money for what? That is the multi-billion question. Muli bankizo nnyo zigenda bayambako okunoonya kalulu. Muli bankizo nnyo bakomishona bankizo nnyo mu ggwanga wano bakola emirimu egy'ekikugu. Bo bakola ki? Basinga omusawo. Commission ya parliament beba bateesa ku nzirukanya y'emirimu gya parliament n'engeri giginateekebwa mu nkola ne budget yaazo. Okiwulidde? Chairperson ye speaker. Luli etteeka lyali teriwa deputy speaker kugitubulako. Kati Olanya bw'akwata ekintu anite nga yamumyuka anite n'ateekawo embeera awo n'aba ng'atuulayo kati ate Olanya bwafa kati agenda okufa ng'etteeka balikisa kati ne deputy atuulayo Minister of Finance Government Chief Whip ababaka bana okuva mu NRM Leader of Opposition then ne commission omulala okuva mu Opposition Party esinga amaanyi. Okitegedde? Kati awo kyeneebuuliza nti lwaki ssente zino ziweebwako bakamishona bana bokka bano bonna batuula ku commission eyo lwaki bo tebafuna? By the fact nti debate weeri ey'essente ezo kitegeeza ki? Kitegeeza nti waliwo ekikyamu zatambudde kubanga wano mu Uganda
tewasobola kubeerawo debate ya sente ng'erimu twafunye tetwafunye, zafulumye tezafulumye, ono yafunye ono tanafuna, ziba zatambudde, ziba gyeziri kasita batandika okubagana kasa debate ejja mu public domain. Ziba gyeziri, tekiriko wadde okubuuza ekyo. n'ebintu birikawo eggwanga anti kakati abantu nga bali mu kwegabala essente bwezi ebyo byonna nze zimu ku nsonga zetukuŋŋaanya empitirivu ennyo ne tusijjamu ekigambo kya struggle. Tugamba naye tuli mu struggle, tulwanyise abakulu bano basobole okuva mu gavumenti tugikwate. Kati obuzibu bubeera mwe abalwana okujja mu gavumenti muli kiriini, musobola okuplayinga okusinga bali, ogenda okulaba ng'ate omuluvu n'omululu oguli eno mufe abaagala okujja okwata ekintu nga gwagalana kusinga bali betwagala okisuuza. Awo olutalo we lubulira, mwabaagala okikwata ate muli baluvu nnyo, ogenda okulaba ng'ate ebikolwa byaffe ate bizibu. Ne tufuna obuzibu mu kujustifyinga bye tugoba. Naye kyonna kyekiri ekifaananyi ekinene eky'olutalo kirina okusigalawo. Banaffe abanaakongoka ne basigala, tetulina tabbu, bajja kusigala. Ffe abali mu struggle entuufu tujja sigala nga tugipushinga. nina kyesitegedde bulungi, lwaki bakamishona abana bokka be bafuna ssente ez'akasiimu ate nga batuula ku kakiiko ka paalamenti aka ka commission bawera sipiika wa paalamenti, omumyuka we finance n'abalala? Lwaki ate bo bano abana bokka be bafuna? Mpuuga, Sirwanyi, Afoyokyani, lwaki bo be bafuna bokka? Internally sisomanga ku kateeka ako akali mu commission omwo n'engeri gye baconductinga mu business. Naye kyendowooza nti bamemba ba commission bonna bateekwa okuba bali entitled to that money, kubanga commission ebeera constituted nga bonna baweddeyo. Ne leader of opposition Teza naye aba afuna, ali entitled, abeera afuna. Kati obuzibu buliwo esente kale bazifuula za tteeka naye teziriika, public yazimanya, abantu bategeera kati bigenda mu maaso. Public yazimanya, nezikutuga zikutuga oba oyagala oba toyagala tezikyaliika. Kyobola wasenyonya akuba enduulu nga bukyali, banaatera ozifuna. Eba tebanazifuna banaatera ozifuna. Kyekimukubisa enduulu yejjerezebwe nga bukyali, era olutalo lwabwe n'empuuga lusigalewo. Kati awo ziba zimmeka ezibonanibwa mukulu mpuuga? Anti kati mukulu mpuuga ajja kugamba ssente za tteeka, nga naye wobanjeza iPod mu tteeka. Ate njawulo tewali, zonna za gavumenti. Njawulo zero. Oyagala iPod ekuwa ssente obuwumbi, ono atutte ebina naye ate omusonga mwengalo. Ogamba zino ntuufu ate ogamba ezizo, ogamba zino nfu ogamba ezizo ntuufu. Mutuufu lyani omukyamu ya? Kakati awo ffe bonna kati tuba tubakuba bave mu ddiiro. Bonna tuba tubakuba bave mu ddiiro, tuzimba opposition empya etegerekeko obulungi. Ogambye otya wali? Ogambye nti Mpuuga agamba oŋŋaana ebina za tteeka. Nawe oli mu kubanja ki? Oli kubanjaza iPod nawe ogamba balifuula tteeka, oli entitled. Kati bonna bamaliriza bagamba ffenna tulye kubanga ffenna tuli mu tteeka. Ffenna tuli mu tteeka, ffenna tuli batuufu. Naye no mu public bonna bakyamu batya. Anti kakati sente balema okuzigiza okujustifyinga public nebeera convinced nti this is worth it. Ba commissioner ekisooka tewaliwo omuntu afiiringa commissioner mu Uganda nti this is a commissioner, nga bona agamba nti omusawo wuuno yankozeeko nawonye. Commissioner wa parliament omusangawo tumulaba abasinga bamutegeredde ku mulembe guno. Era commissioner wa parliament ayina effect yonna mu bulamu bwaffe obwa bulijjo tayina. That is the fact. Kiwulire ffe tulamuloka tuyitako
ziri tinted tuyinza kumanya nti ya commissioner Mugombe twalani oyo commissioner waki wa parliament akola ki kwegamba mulimu ebifo jjajja byeyateekawo naye nga tebiina mulamwa eri omuntu wa wansi ayina ministries yateekawo ezitalina mulamwa kati gwe minister ethics and integrity ewuwo gifiringa ewuwo anti kakati tulaba okimbuuziza omulungamya w'eggwanga impartinga discipline mu bantu ne mu society kulungamya biki anti indiscipline mu society kakati gwewuwo gyali omufiringa era oba tokutte muggo okutereza mwana wo oyo aba agenzi ne ministry weeri erungamya ministry of ethics and integrity kati erungamya baani ebayita ne batuuza anti kakati kyekugamba ampuliriza tuli ku radio 4 radio 7 ne radio 8 Zahra Lwirika speaker wa KCCA ng'agamba nti byonna ebikolebwa ku mwala gwe Nakivubo byetaaga biyimirire mbagirawo era bava mu kanso sabbiiti eno nga bamaze okugamba nti HAM astopinga okuzimba omwala gwe Nakivubo. Lord Mayor naye n'akikaatiriza n'agamba nti omuntu akola ati ekintu nga talina plan kakati byonna nga biraga nti kanso yagamba HAM ayimirize okuzimba omwala. Saba Minister Nabbanja babadde nga ayogerako n'abasuubuzi era yatuuseko ne ku mwala gwennyini namulabye nga ali wansi eri n'agamba nti HAM genda mu maaso President agenda kuweereza ne bayinginiya abalala abakugu mwongere okuzimba omwala. Waliwo obukubagana ku nsonga y'okuzimba omwala. Gavumenti egamba genda mu maaso, kanso egamba nedda guyimirire. Jeno Bijirwa bannakampala beetaaga okuwulira ki ekituufu ekirina okukolebwa ku mwala kulaba nti embeera edda mu nteeko. Ekisooka omwala ogwo gulina ekirala waagwo tegweteekawo gwokka but njatandikira ku levo abo bagusanze gwazimbirwa. Omwala ogwo World Bank ye yaguzimba I think mu mwaka gwa 2023 Oweekitiibwa Dr. Sebano Mugenzi yali meya wa Kampala yafuna loan mu World Bank n'agireeta ne bakola feasibility study ne bakola survey ne benchmarking mu bibuga ebyenjawulo ne bakola buli kyonna ekyetaagisa due diligence ali technical ne basobola okuteekawo ekyo kye baateekawo mu kiseera ekyo olw'okuba sente zaali za World Bank nga ziriko obukwakkulizo kati ne zikola omulimu ne gutambula bulungi ng'ewaggula ng'okusinziira Kampala nga bwali bw'omulaba ne indiscipline yaffe ng'abantu kuba Bannayuganda tetulina discipline ebeera mu kibuga kiyonjo okitegeera tuwanda tusuula kasasiro tukola buli kintu kyonna omwala ogwo baguteekamu bali abazungu baali bakimanyi nti era tetujja gumaintaininga nga bwe gulina okubeera kivula babadde osanga mu kasasiro osangamu ebintu ebiri solid nga n'okutambula tebisobola ttambula kakati sente za General Museveni yazigwamu luvannyuma n'ayagala azisabe Sebaana amuweeko Sebaana n'agaana n'agaana zino sente za mwala era baabiyomberamu President ne Meya mu kiseera ekyo kati esente ezasigalawo omwala ne bagukola ne bagumala ne zizimba egombola y'e Lubaga gy'olaba eyo balansi yafika ku mwala ogwo KCC yazimbamu egombola y'e Lubaga ndowooza olaba that level of accountability okay ne efficiency mu mirimu gya gavumenti kakati nga gugenda kukuŋŋaanya amazzi gonna aga Kampala gagende mu Lake Victoria naye nga bakimanyi nti ne wali wakati awo waliwo filter filteringa amazzi awo waliwo ekisenyi awo ng'onaatero ng'oyingidde bugoloobi awo ekyo ekisenyi kyekikola omulimu gwa filtering okusengejja amazzi ago kakati okutunda ettaka mu kibuga bwe kwakyaka ennyo
ne bagula buli ka space akalimu ne bagula buli ka space akalimu public land negwamu mu kibuga public land eritaka erya government in the case of Kampala erya KCC district land board ya bitunda byonna nebimalamu okugula ettaka okwa private nako ne kukendeera kuba kwetaaga sente nyingi nnyo kati ezimu ku space ezasigalawo ezisobola okugulwa nga gwe mwalo ogwo hamusi yasooka ogwegezaamu abagagga bangi abajja bagwegezaamu ne balemererwa okay okugukansa kakati hamu nanyiga amapeesa ge ag'enjawulo kubanga abantu balaba hamu ku front naye yalina amaanyi ag'enjawulo agamupushinga business wise is just a conduit ayisibwamu omukono omulala ogwa investment because hamu gwe nalaba mu 2007 nga muvubuka munnaffe mu kibuga ng'atunda legging yasooka okuleeta legging mu 2007 hamu yali atunda legging obupale bw'abakyala obukwata obwo mweyajja ssente obugagga bwalina kati kakati obwo niwoba nga gwolina monopoly ebuleeta wano wekka era oba tonafuna ssente ze expanding to that level kwakoze eki kati ye Katonda yamuwa ekintu kiri kimu n'akwatagana n'abali mu management y'eggwanga ye nga alinawo akatiba akatambula ate bali balina akaggwanga kati bugira ne batuuza omumwe n'atambula n'abeera mugagga okiwulidde yaleetanga bulegging obwo ne jiini ze mumanyi bulungi nnyo okuva mu legging n'afuuka investor kakati out of the blue tugenda okulaba atandise okuzimba mu kibuga wakati tugamba dda ebintu by'Uganda bino bizibu nnyo fenga sente tetuziraba okiwulidde azimbye wano ku market ku Nakasero Market Street awo waaliwo ekizimbe kye azimbye Makerere wano ekikyawo opposite ne Wankaki ya Makerere agenze wali entinda yewe ekizimbe ky'amaanyi n'ebirala yejimbye mu Nakivo Stadium War Memorial Stadium nagimaliriza era nayo n'agitwala mu mbeera efaanagana kati ife abapepesi b'ensonga tuba tukutunuulira nedoza perezemu awo n'agizimba sinagitwala ye landlord waayo sebo ye landlord waayo anti kati ffe mbadde nkugamba nti ffe abapepesi b'ensonga tukutunuulira n'ebyokola n'obusobozi bwo netubigiragana ne reality eri mu ggwanga netugamba nedda ssebo olimbamu awo emisendo tutte mingi otutte mingi kubanga bw'otunuulira amaduuka ge yazimba ku Nakivubo Stadium payment plan yaago monthly payments y'abapangisa abe yanjawulo nnyo amasanyalaze akawuntira kugamba ye kumpi kyali mu kontu ge masanyalaze sente za rent zinenge gye zitambulamu mu ngeri endala buli siiti bafuna bwaki buli informal ne URA tesobola kuba auditinga bino byonna bizuula oti gye biri eyo wansi lwakuba mutemwagala genda mu details muleete kino ekyokungulu ne mutambulizaawo kakati tudde ku mwala kati bwe lutuuka ku mwala omwala ogwo hamu nga hamu muganda waffe simwogerera bubi kuba simwinaako fitina omuntu waba alina amagezi gamutuusa ku level endala you appreciate him but gye yajja amaanyi n'obusobozi obutwala Nakivubo market munakivubo kyano asaanya akimanye nti amaanyi yagafuna naye tiyagobera procedure era abakubanga is purely an invest on his own singa tanakuba kibaati neki singa akyali kuki singa akyali akyagoba mpapula because tosobola kuba kibaati kati nga toyina clearance talina clearance y'ekibaati nakyo kati kiriko etteeka ddamba okuba ekibaati mu kibuga talina pulaani teri approved by physical planning gyali mukozesaawo okitegedde talina kyapa you can't build
skyscraper ku ttaka gyo talinaako kyapa, talina kyapa, talina ndagaano na District Land Board eya Kampala, alina kintu eki baluwa ya jjajja. So ekyo kitegeeza ki nti si ye mugagga. Kati efujjo lyakola lyonna deployment gye yakola nga agenda kuba ekibaati, olabira ddala nga yakola ki nga is a regime tycoon. Bw'ogamba talina plan, talina lukusa lwonna lwamu okuva mu makubo amatuufu. Yes. Tulaba KCCA Council eyina ebintu byeyayisa n'olukalala lw'abakansala abaali mu kansa eyo weeruli olulaga nti bakkiriza hamu agende mu maaso n'enteekateeka ze. Kati ogamba otya nti nate ye teyita makubo matuufu kuzimba mwana? Omanyi lwaki nkugambye bwe ntyo? Procedure kubanga eryo ettaka lya KCCA, it is a public land. Yes. Kangame it is a public space. Okay? Kati KCCA bw'omala ofuna resolution y'abakansala katugaye nti agirina egifuna ate toddukira wa president, olaga wa oddukira District Land Board nekuwa liizi. Kati alina liizi ya myaka 5, 49, 99 oba alina freehold oba alina byatabalaga. Ezo document tazirina. In my opinion kubanga yalibadde yaziragadda ezo document tazirina. Lord Mayor akugambye nti taina approved plan from the physical planning authority. Teriwo Ulani yete kakasibwanga. Kakati ye yafuna resolution y'abakansala abaali abayala nga ne kyebayisa tebakimanyi. Baali bayala? Banoonya sente zidda mu campaign kubanga iyo transaction yaliwo mu March mwaka guno. Betegekera bulwe ekisanja kiggwako, abala tebakomawo ne bagamba fika tukole ki? Bakansala baali bayala. Okuyisa resolution ye. Yes. Era ye Lord Mayor kye yakola mu May ng'alaba kigenda kukuba oba kigenda kwokya n'anyigamu akabaluwa n'akaweereza Mwami Rubongoya ku NUP n'abagamba nti omukulu Rubongoya nga secretary general bakansala abo bakoze transaction yeno mu kugikola mbadde njagala tutuule tukole ki tudiscussinge ku mateno tulabe tugisolvinga tutya. Okay? Rubongoya n'amutenguwa olw'ebyobufuzi tiyayanukula tiyarespondinga wadde okuorganizingawo ka meeting naye nga bakansala baali bamaze okwokya. Ng'enjogera ennaku zino bweri baali bamaze okwokya. Kakati era eyo point of defense y'amaanyi ku lukwago ku nsonga eyo ekiraga nti tiyakola ki supportinga transaction yeyo. Kati bakansala wakati mu kabugumiro n'okusuubira omusajja bamuwa resolution azimbe ku mwalo ogwo ye bwe yagifuna yadduka wa president ng'amugamba bakansala bo bamaze okusikiriza KCCA empadde kanso yino kati kibulako gwe KCCA empadde naawe empa nga jjajja awandiikira prime minister, minister wa Kampala copy, executive director Kampala copy, Lord Mayor tiyamuwa namuwa yalaba tekina makulu ntu yagamba yasigaza bijegerera bikufulu enkera walo hamu nakuba ekibaati on two resolution kwagamba eno mu ministry ya Kampala newa iddi yajjanga directive okuva ew'omukulu nti kati hamu agende maaso n'enteekateeka ze naye nga mulimu akakiwa support aka kanso jukira bakansala si bakugu. Bantu baffe bafutu soja bajjira mu muyagaawo ffe tuliko nakuba akalulu k'obwakansala era nabalabakawo mu kanso nga balwanira nga babuuza endagaano z'Abachina biki ne bagenda babaleetera endagaano ne bajja babaleetera enwini document y'endagaano ya peji 8 nabivaako bakomaawo ate nga oli wayinza ogisoma ate nga bebagisaba balekana mulete endagaano okugenda okugireeta nga peji 8 olina gy'ogitandikira balekawo ndeke era ekyo kyakomaawo
kale atuuliriza mu bitundu eby'e Masaka ku radio 8 webale nnyo, ku radio 7 bitundu eby'e Bunyoro nawe webale nnyo, ate ne bitundu eby'e Masaka ku radio 4 awo nno kyemukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Kakati Jeno Bijirwa, ensonga y'omwala eno bwe otuukidde olunaku olwaleero ng'ebiriwo biraga nti kubanga twasose kulaba bagenda kubaliyirira, bagenza okungula olunaku olwajjo nga balonzeemu abagenda okukiikirira bonna abakoseddwa baatutte ennamba zaabwe. Sabamintisaga tugenda bakubira tusinkane tulabe ekyokukola. Kati bwe bituuse bagenda balondamu ate n'ekyokubawa kubasuulayo mukono si kubalirira maali yonna eyatokomosa wetuli awo. Kakati yali obusoga tulinayo enjogera egamba nti omubi lwafa bananyiniyo bwe balabika. Okitegedde? Nkiraba. Kati ekizibu ekyaguddewo kino kikulaga nannyini omutuufu n'amaanyi amatuufu agana kivubo kyano. Abakubanga is an ordinary investor bano abaffe abawano betumanyi wadde nga nabo balinamu eyo embeera wallahi njala okutegeeza singa n'okumukwata bamukutte dda ku lwa damage, economic damage gye yakoze ki yaleese mu ggwanga. Naye kasita walabye amaloboozi nga gagamba nga KCC erowooza nti bulijjo alina obuyinza egamba tumuyimiriza nga ate Prime Minister zina amaloboozi agagamba nti mulimu gugende mu maaso tutereeze bwe tutambula. Kati nannyini omutuufu aba alabika. Nannyini omutuufu yani anti olabira ku powers. Kati ani alina powers mu ggwanga? Kati nannyini omutuufu oba omulaba. Kakati nannyini omutuufu oyo yasindise Musafiri Prime Minister ajje apoteze awoyewooye asinga embeera then bafune way forward ku nsonga eyo. Okyovola bapiikinzewo enamba z'amasimu. Abasuubuzi balina obukulembeze bwabwe era bali well structured bulungi ebibiina byabwe ebyenjawulo. Webafuna ekizibu ng'onaayagala okubayamba teweetaaga kupiikinga namba ya simu ku siini. Okola otya? Obukulembeze we buli. Oyita bukulembeze? Leeta abasuubuzi bo tulabe bameka abafiiriddwa, buli muntu ajje ne namba y'edduuka n'ebintu bye byafudde. Tulabe ekyomukolera. Yes, nga gavumenti tulabe ekyokukola. Kati ate gwe soma enamba yaawo. Kwesoma enamba yo tuziwandiise tugenda bayita mu ki? Ebyo tebiriyo bya kiki bya kifuula nnenge. Embeera nga bweyimiridde olwaleero oyina essuubi nti abasuubuzi banaafuna compensation gye banoonya kati? Ekibayita compensation nga mwene embeera gye tulimu tekijja kusoboka lwa nsonga bali ababiikibwa amataba bakyabanja kasasiro ekiteezi tebanasasulwa. Ekyokubiri ate nga kikulu nnyo tuli mu campaign period. Otuba mu campaign period enjego yagudde mu Central, Kampala Central mu business district. Gavumenti weetalina buwagizi awo bonna abafiiriddwa ebintu byabwe tekuli aliwa Museveni kalulu. Tekuli alonda Museveni bonna abafiiriddwa ebintu byabwe. Era n'omukyala gwe nalabye nga yaataakaka yagambiddewo tukooye Abanyarwanda tukooye n'obonaabona mu nsi namulabye mu katalo bakabadde kaabwako bamukikoobo yennyini mweyo embeera ebintu byo byonna nga bisaanyeewo. Okitegedde? Kakati olwo aba akubuulira ekimuli ku mutima kyadde ng'asirikira obusirikizi n'akireka embeera n'etambulirawo olw'okubula ekyokukola. Naye kakati yamutunuza mu kamera ng'obuzibu buzze n'ajjayo position ye. Kakati jjajja tasobola kuyiwaawo ssente ze kati. Ate nga gamba 2026 Buganda Form 7 mu bantu abatagenda kumuwa kalulu
era ekyo tebamala biseera awo. Nze mukulaba okwange nyiza okuba ndaba bubi naye nze mukulaba okwange tewali mulimu awo. Era abanaabeera lake ne basikayo ke basiseeyo kajja kuba katono nnyo, n'enamba yennyini ejja kuba ntono nnyo compared ku baabadde affected. So amaanyi ge basika central government negamba mulimu gugende mu maaso ko KCC tubayimiriza. Kikulaga ani ali mu control ey'ensonga eyo. Bw'oba okola analysis kikwanguyira okumanya ani ali mu control. Ekyokubiri, enjega eyo era etuzaayo kalulu k'obwa Lord Mayor. Abamu ku bantu bemanyi abadde lake wano mu byobufuzi bya wano ye Lord Mayor Erias Lukwago. Alina omukisa nze sigulabanga. Buli dakiika wabaawo factor emukomyawo mu kalulu ate nga oluusi oba olabye nga gwe banyigiriza gwe bafulumya. Kyogamba nti alina favor. Ali lake. Kyogamba abantu bamulonda lwa mukisa. Nkugambye ali lake. Kakati laba y'ensonga bwe yaguddewo. Kubanga nyalo lesi mukisa yakyogerako nga batandika. Anti kyekyo kyenyi teyawulirwa. Kakati kimaze kubeera mu action. Yabagamba nedda ssebo gw'omwala tegugenda bwe gutyo bali mu kubba ttaka mu kibuga butonde bw'ensi kubanga guliko factors nyingi. N'obudde bwe bali baguzimbira yakyogerako nagamba enkuba egenda kutonnya basanga temunnamaliriza. Teyawulirwa naye kati yawuliddwa. Because there is an action on the ground. Oluvannyuma lw'okuwulirizibwa kati kyekikoleddwa. Oluvannyuma lw'okuwulirizibwa yejjerezeddwa nti he was right. Oba omukooye oba tomukooye oba oyagala kulondesa kinyumo ng'enonda ennaku zino bweri naye nga what is the fact? The fact is omwala gwagabwa mu bukyamu. Tulowooza nti abamu bagenda kweyambisa embeera eno bazanyireko ebyobufuzi ku mwala guno. Of course toyinza kugujja mu byabufuzi. Bantu balowooze nti ali mu kulwanirira bo naye nga ye ali mu kubala bibye. Nabbanja kennyini yajjidde mu byabufuzi nga zo ku representinga mukama we. That is politics. Because tolina bwe wala politics mwene embeera because politics politician beba decision makers, policy makers. Okutambulira buli nsonga eno wansi. Kakati tolina bw'okijja mu politics because it was a politician who gave it out. Yes. So omuntu yenna n'akizanyiramu ebyobufuzi. Kyova olaba abantu nga bali mwezo bayanguye nnyo n'akuulako n'okugulu yekyangiraawo. Okitegedde? Yakukuddeko. Okugulu kwe okumwandi tekuliiko kuli artificial. Yakukuddeko awo neyekyangiraawo politics. But the fact is Lukwago eyo embeera yagikola ki? Yagipredictinga. Nagamba mugenda kuleeta ebizibu mu kibuga mutuleetedde obuzibu because of ABCD. Kati ye wina. Kyova nkugambye nti ali lake buli dakiika waggwawo ensonga endala emukola ki? Emukomyawo engulu. Badde bamutaayiza naye kati yakomyewo. Yazze engulu. Nze mukulaba okwange. Shamim Malendo omubaka omukyalo wa Kampala yalangiridde nti amaze okuteekateeka bannamateeka bagenda okuyambako abasuubuzi bagende mu mateeka bafune compensation nga bayita mu bwenkanya. Kino kinaabayamba okugenda mu kooti. Oyo yena politics. But Shamim Malende being a lawyer, a woman MP, taina activism gwayinza kukola mulala ku nsonga yaawo. Okay? Kyasobola okukolawo kiri kimu kwe kubateekamu eri essuubi nti mbayambako mbatwale mu kooti. Kyagenda okukola ki? Kyagenda okukola. Kati naye abe nga azanyidde awo azanye paati ye era naye ng'ebyobufuzi abiyoddewo. Oyo yena politics yalanda. Kati buli omu anoonya luwenda okijjemu otya political capital. Abantu bawangudde ntya emitima. Okijjemu otya political capital naawe osobola okutambula. Okay? Naye nga tewaliwo nnyo solution. Ne bw'ogenda mu kooti ejja kuwoza emyaka 5. Abalala capital yabagwako basenguka, abalala baafa. Okitegeera. Kati yoni yasigadde nga akoseddwa asigaddewa.
bwebanga bali bamuzanyira ku byabufuzi eyasigadde ng'akoseddwa nze ndowooza awulirize Lukwago alina ekituufu Lukwago asobola embeera Lukwago gy'ateekawo esobola okuwaliriza bano banabbanja ne ttiimu ye bamugamba dda yasigaza bikufulu talina buyinza akaloboozi bwekali akaloboozi bwekali akatonotono akakaloboozi ke yasigazaawo ako kasobola okuyamba abasuubuzi ne banyigiriza banabbanja ne babaako kye babasuubuza abasuubuzi ogaye bawulirize Lukwago kyenze kyendowooza naye eddembe lyabwe obutamuwuliriza naye ze kyendowooza kubanga yali mu ofiisi eri legitimate lwaki tebagenda mu kanso anti kanso era Lukwago yagitwala tewaluyirika oyo sipiika akubiriza lukiiko oluyitiddwa ate omuloodi ayisa resolution kati toddamu kuzimba kale bawulirize kanso bawulirize kanso oyo embeera kale ampuliriza akalulu ke Tanzania wakalabye bulungi Uganda egenda mu kalulu kwataganya obululu bwombi akawedde n'akatannaggwa otusigira ekifaananyi akalulu ke Tanzania omukyala Suluma ye Suluma Samia Suluhu Samia Suluhu Hassan eggwanga yalikola bubi nnyo ne East Africa yagikola bubi nnyo tubaddewo n'ensi bbiri ezigenze zitambula zigenda zisukkulumako ku nsi endala mu East Africa wano Tanzania ne Kenya abasirikale Tanzania byasemba okutwala mu lutalo vita yennyini entuufu yali ya Second World War okuva eyo okujja wano tebaddangamu kulwana biri awo ogyeko byebalwana okujjako Idi Amin wano it was a foreign mission but wali ku ground babadde batambudde nga tebakkirizawo okuteekawo theatre ya lutalo kibi nnyo nti Mwami Magufuli yafa Mungu amusaasire yonna gy'ali obuyinza ne busigala mu muntu ali incompetent to the maximum nga bwe mulaba ateekwa okuba ali surrounded by mafias mulimu abantu abaimajinga ba pablokers baimajinga ne bakujja ku mulamwa olwa interest zaabwe wakati yasinza convoy mu Africa Samia oyo mukyala eddirira yowegana motoka 10 bakuma ki okitegedde bakuuma mukyala nalabira enjirovazi yaleese zino zirenjirovu ez'obutala obutinya emabega yaleese nga 4 luxurious, very expensive luxurious cars naye nga zirandikuluza zibadde zikyalwana ate nga nazo ntuufu kakati eggwanga yali kupya ennume y'ekigwo atya kulonda kwabaddewo ekintu kye yakoze okusibira leader of opposition mu kkomera okulonda kutuusa ye n'agenda mu kalulu akafune yekka eggwanga yali kubya ekigwo kyova olaba kati ate ezo ensobi jjajjawa wano tasobola zikola bali bajega oŋambye nkole comparison kati wano jjajja tasobola kukwata Kyagulanyi ye n'agenda mu kalulu nga temulimu opposition candidate w'amaanyi ako takagendamu si musiruku eyo levu yakugamba tugende mu kisaawe leja kubuuza nti Besigye nga taliiwo kati ali mu kkomera anti si yes era amasanzi gali gamuvaako eraba kubanga amasanzi gali gakyali ku ye singa tuli naye mu kisaawe kubanga ye jjajja tayagalawo mbeera eyo eraga nti yeeyagaliza nnyo ekisaawe akinarowinze kifevaringa ye gatugende tunyonyola abataka n'akuma nejjingira mu kisaawe kati bano bafala b'e Tanzania badde opposition candidate alina abavubuka alina ki ne baagala bamanijingire mu kkomera tekisoboka eggwanga balirina okukola ki okusituka because aliko abantu be
okiwulidde given the fact nti Tanzania CCM ne Chadema woba defininga politics mu Tanzania abakugamba nti politics is when politics is when CCM is in power. Oyabera politics. Nkiraba. Kakati wabaddewo obulumyu obumaze ebbanga nga baagala okukyusa ku kibiina ekirala. Era Chadema kyekibiina ekyamaanyi mu opposition mu Tanzania kyamaanyi kiri grounded. China branches, China offices, China kiri well connected mu ggwanga lyonna. Kati tosobola kijjamu opposition candidate waakyo n'omukasuka eruzira weeri nolowooza nti binaggwa bwe bityo. No way. Tenga abantu bagala kukyusa ku kibiina. Andi kakati abantu balina ennyonta ey'okukyusa ku kibiina ate gwe akulembera bano balina ennyonta omusudde mabuusu. Eri bagala kukyusa kibiina wano mwagala kukyusa ki? Anti buli ggwanga buli nsi erina modo yaayo. Kati wali CMM is it CMM? No, CCM. Yes, ye dominating nzewo okuva ku Nyerere. Okay? Kakati uniwankubadde ekyusa abakulembeze naye nga kisigadde kyekibiina kyekimu. Mulimu abalina opinion ezigamba nti tufugibwa ideology egi eya CCM tugikooye katukyusemuko. Omanyifu Abafirika twagala nnyo okulaba ku kirala oba kibi tetufaayo. Tujjukirire eyo nti twekubye esasi mu kigere naye nga tulabye ku kirala. Kubanga ffe abaddugavu tetulina nnyo okupredictinga nti n'ensonga neeno eyinza okuva mu situation bweti. Ffe eyo situation tugituukamu butuusi ne twerwanirako eyo naye nga tutuuseeyo. Okitegeera? Kakati nekibanga kitegeeza ki? Nekibanga kitegeeza nti tewaliwo mujeganga nga mukyala Sulumu. Era alina okugenda n'oyo omusajja mu kalulu n'akontrolinga factors ez'enjawulo. Naye eggwanga eribadde likuze, eggwanga eribadde libenchmarkingirwako, eggwanga eribadde lisomesa abalala yalikubye ekigwo. Kukwata oli n'amuteeka mu kaduuku. Yes. Ebisigadde ne bitataaga. Ebisigadde ne kati enguudo bazoonoonye, entindo bazimenye, abantu bafudde. Akaduuka agamuwanguza yakajjawo ogamba nti amaanyi abadde takyaliwo. No. Ebitundu 97. Anti kakati incumbent yenna tabula kalulu. Incumbent yenna tosobola kugamba nti akalulu yakajjeewa. Ekisooka yabeera omutesitezi. Wakalulu? Yabeera omutesitezi. Kati oyinza okugamba omutesitezi teyeewe makisi. Naye nga kibaakoze kya bujega era bagenda kyejjuza emyaka gyonna. Okuddira omusajja oli opposition leader kakati wano naffe tuli mu kalulu si bwe kiri? Bwe kiri. Olina kyolabawo nti akalulu kagenda mu maaso. Bali mu kanoonya. Ekiri awo kitegeerekeka. Olinawo political pressure yonna gyolabawo. President Museveni yakatambula district anamuziizo. Kyagulanyi anamuziizo. Munyagwa azitambudde. Mugisha muntu bonna. Ugamba otya nti akalulu tewali kifaananyi ky'akalulu. Anti kakati kyemba nkugamba kati singa tubadde Tanzania Kyagulanyi alibadde mabuusu okukomera. Olinga akalimu yekka kati ogwe omuliro gwolaba. Ampuliriza. Kati wano jjajja akuleeka ye n'alinyisa bba ye kyakola kulinyisa bba nga ne bunokanoonya otya tojja muyisa. Kale ku nooti 752 nze njagala kubebaza mwebale kutugoberera but kyenjagala okubagamba kiri kimu next time muwulirizenga bulungi. Kati omukubi asoose omuwulidde akubya nkiikira ensingo naye nze muwadde analysis ku nsonga ezigenda mu maaso. Mbadde very clear ku nsonga ya KCC n'ebintu byeyakola ebikyamu era nekugamba nti abantu bagoberere bawulirize lukwago kyabagamba ekiyinza okuvaamu ki
ku Tanzania ne wano era nakyabadde takitegedde kye Buganda. Emandusa yavuddeko okwekalakaasa kweri baakutte leading opposition candidate ne bamuteeka amabuusu bamulemesa okwesimbawo. Wano si bwe kiri. Kati is that a fact or not? Is that a propaganda? Kati yetereze bwetereze ye kennyini omukulu akubye essimu. Towakaniranga mu bintu biri factual. Baba bajja kumalawo mu debate. So ekyo kankikomyawo nga tusiibula njala okwebaza budde bwe tumaze wano. Ndi mu Kalulu Ekamuli municipality. Basebo ne banyabo nze ndi candidate wa internet zijja kubalimba n'empewo ez'enjawulo. So njala okusinzira wano nga bakanamba kange abalina obuwagizi obw'enjawulo bansindike. Mpitemu ngende nteeseza eggwanga. Akanamba kange kali 0772 849 888 ne 0704 965 446. Okusobola okunteerako obubaka bwonna bw'oba osobodde. Ojja kumanya nti sitwagoye kubanga nze sirawe ngenda kujja nti wa wano ndipootinga eri ffe tuli ba common men ne pulezidenti wange Oweekitiibwa Munyagwa. Njagala okwebaza abantu byabadde nabo mu Western Uganda abamwaniriza mu bungi bwe butyo, message yagituusiza bulungi. So tuddayo mu East. Tuddayo mu East tugetuukireko n'abeeya ate. So njagala okwebaza na buli muntu yenna alina kyakola okulabika nti yeebeezaawo. But kyensabira ddala nti tugenda mu kalulu naye tuwagire ba candidate abatuufu okulonda kwe tugendamu. Tuwagire ba candidate abatuufu abali based on issues. President Museveni bagambye mugezaako okumuvuganya okumujja mu ntebe naye gavumenti ebyekoze birabwako ne mmwe mwogera bwogezi. Gavumenti ffe tulowooza nti yalibadde ekola okusingawo singa ffe tubadde mu pawa. Kyekimubangisa okuva kyogamba Obama we yava ku pulezidenti bwa America yali talina kyakozeewo. Uhuru yavuddeko wano e Kenya yali akoze zero. So gavumenti okugikyusa tekitegeeza nti ebaddeko terina kyekoze. But that is the rules of the game. There must be a change. Webale nnyo webalire ddala olunaku olw'enkya tusuubira okubeera